Oluyimba luno tuluyambala engule lwabatabudde lutya obulamu nga bituuse n'engule nayo singa engule twali tugirako nti balina bagisibira mu kagiraasi nti bweri ogamba bukale naye omusayimbye buyimba engule ayinza okugaa engule abasumba batabuse ne bagamba balulese bagamba nudwandenzi adu udangunabwe kati simanyi ebwe yengule oba yengule waliwo n'abalukoze mu nnimi ez'enjawulo mu Lulugwala, mu Lusoga, mu Luchapadola. Mu Lusoga bayimbye batya? Mu Lusoga baluyimbye simba sinawulirako naye ngeri osobola otegeera engeri gyerukola ki gyerugenda kanjira nduyija wano kandabe olutalo mu Lusoga olutalo nga luweire tulivaala engule tulivaala engule engule mu Lusoga eyo nebangule yebangule ebangule ono yakulira tulivaala olutalo nga luweire tulivaala engule tulivaala engule kati kyesimanyi kati luyimbe mu Lunyankole mu Lunyankole batuweze bawulire omunyankole aluyimba alutandise ne bamukwata nakati bamanyi gyali akyawulira na kirowoozo ng'alowoozaako kirowoozo nti bangenda mu studio ndukyuse abeere balutegeere tebalinamulaba bamunoonya paka kati abakyaki baluyomba. Waliwo omutono yagenze mu studio abato bagenze bana mu studio bayingira wiiki ewedde nakati bakayimba ebigambo bibiri bakwata mpola tebanalumalayo babajja lumira myezi ena bijja kuba luwedde. Naye oluyimba olwo simanyi lwaki kyaki erwesibyeko bapasita baluyombera bapasita baluyombera lwaki oluyimba oluyinza okuba gundi pasita Sempa ayinza okuba yaluyiye sikulimba oluyimba lulina emyaka 10 naawe myaka 10 waliwo olulina emyaka 10 naye naye luja tamumanyi baluyimba lugaana nze nange nsobeddwa lutambula nti terukyatambula luyimba buyimba webayita obukakafu nti oluyimba yeyaluyiye ogenda kugaanirawo yadde lulina 10 bw'aba nti yaluyimba nga yali jjajjaawe oba nga yali taatawe omuzungu yakigaana kitya Sempa tomulabamu obweruyeru mweruyeru namagoya ayinza oba namagoya.